Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka Abango Buwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo Kyewaggula ezaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa muganda waffe amanyikiddwa nga Yesu mu bwabulamu oba amanyikiddwa nga Jesus Christ mu mu Lunyanyimbe. Jjukira naawe owangula okuva ku mutendero gw'okusatu okudda waggulu obeera ofunye ekitiibwa ekya bulamu, ekitegeeza nti naawe erinnya lyo libeera ligattibwako ekigambo bulamu oba Christ. So bwekityo bwe kiri okusobola okubeera nga ova ku mutendera guno okudda ku mutendera omulala gwe bayita okuwangula amagombe ng'ovudde mu bwawalumbe ate n'odda mu bwabulamu. Weewaawo egenda bweti. Tubalamusizaako mwenna abasoma era bawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Abaana b'abantu beeyongedde okubeera nga bazuukuka. Okuzuukuka okwawamu kweyongera okubeera nga kutambula ntende, era nga buli kintu kyonna kitegekeddwa, era nga entambula ey'okuzuukuka kw'omwana w'omuntu etambula mu ngeri nnungi nnyo, era nga we kisuubirwa, kubanga eno nteekateeka ya bwakatonda entukuvu, ya bwakatonda entukuvu ejjuddemu okuyaayaana kwe okutukuvu. Abagalwa, akavuyo n'embeera etali ey'obugulumbo okwetooloola sseŋŋendo yonna ke kabonero akalaga okuzuukuka kwammwe ng'abantu, nga mutandise okubeera nga mufuna entegeera ey'omuggundu mu ngeri enguzi n'obutali bwesimbu obwo bwonna obubadde bugenda mu maaso mu bulamu bwammwe mu kirooto ekyo kye mwesuulamu. Abaagalwa, ekirooto kino kyategekebwa okusobola okubeera nga mufuna empulira ey'eddembe. Ekirooto kino kyateekebwawo musobole okubeera nga mulowooza nti mutambulira mu kwagala, kyokka nga muva mu kwagala. Y'ensonga lwaki bakiteekateeka bwe batyo. Mu ngeri eno baafuula buli kinnoomu nti asobola okubeerawo nga tali na balala okwetoolola, nti asobola okuyimirirawo mu bwannamunigina bw'abeera alonze bw'atyo. Abaagalwa, mu b'eŋŋanda bammwe ne mu mawanga ge muli, mwewaniriranga okuva emabega, mwewaniriranga. Era ebyo byali tebisobola kubeera nga biggwawo, nedda, nga newankubadde enneeyisa ezo ezaali ze baali batayagala zaalamulwa era ne baziraganga eziteetaagisibwa ku lw'ebirowoozo byabwe n'endaba yaabwe. Mu ngeri eyo abaana b'abantu baatandika okubeera nga batambulira mu bulamu obwa nnaakalyako ani okubeera nga bawonawo, okubeera nga beefaako okufa okusinga okufa ku balala bonna. Abagalwa, entegeera n'okumanya nti mwenna muli omu mwakyerabira, era nga eno y'entegeera eyakwekebwa. Y'entegeera eyakwekebwa okuva eri mmwe abagalwa. Abaana b'abantu mu bulamu bwammwe mwabeera nga mutambulira mu ntegeera buli kadde nti muli bumu. Naye kino mwakikkiriza okubeera nga mutambulira mu mbeera eriko ekkomo, nga mulowooza nti muli bwannamunigina, era nti mulina obulamu butono nnyo bwe mubeerako mu nnyama yammwe, nti ne biggwa. Abagalwa, emyaka 100 egiyise emabega, okutegeera n'okumanya kwatandika okubeera nga kweyongera okubeera nga kukula. Ne mutandika okubeera nga mumanya nti mwetaaga emikono gy'abalala, mwetaaga okubeera obumu okwetoloola sseŋŋendo yonna, nga ne sseŋŋendo maama wammwe waabagabiriza eri byonna bye mwetaaga musobole okubeera nga muwonawo. Entegeera eno yeeyongedde okubeera nga ekulaakulana mu ngeri ey'omugundu. Emyaka 45 emabega, kino tekisobola kubeera nga tetukitunuzaako maaso. Abaana b'abantu beeyongedde okubeera nga batambulira mu bulamu obwo obw'obumu n'obuweereza obwawamu ku lw'okuzuukuka kw'emyoyo gyonna egitudde ku sseŋŋendo, nga newankubadde abamu baakikola oba bakikola nga bambi tebamanyi nti bakola kino okusobola okubeera nga bazuukusa abaana b'abantu okutwaliza awamu. Abasinga balowooza nti bakikola nti kyekikula ky'omwana w'omuntu w'alina okubeera ng'akola oba w'alina okubeera nga atambuliramu. Mu ngeri eno ne bakola ebituufu ebibeetaagisa okubeera nga bakola era bwe baateekateeka nga tebannaba kubeera nga bajja mu bulamu bwabwe buno. Ekibirirwa kino okubeera ow'obuweereza kyali kyabavaako. Kyali kyabavaako abagalwa nga mmwe. Era kino ne mutandika okubeera nga mulowooleza mu mirimu gyokka n'okubeera nga mufuna paychecks zammwe. Ne mutunuulira ebyo ebikolwa ebyaba baalinga babawanga oba ababadde babawa emirimu okuva ku makampani amatono n'amanene n'okuyingira ddala gavumenti zammwe. Naye kino mutandise okubeera nga mutegeera nti abo bonna ababadde babawa emirimu era be mubadde mulowooza nti be mulina okubeera nga mwesigamako okubeera nga muwonawo, nti tebawa kitiibwa eri muntu na sseŋŋendo kwe mutudde. Kino kiyambye nnyo okubeera nga mufuna mutunuulira enkabiriza ne mutandika okuddamu okutaggulula olufungo lw'endowooza yammwe ku ebikolwa ebya amakampani ago. Kino kiyambye nnyo okusobola okubeera nga kireeta obubaka eri abasinga obungi, engeri abantu abo oba ebikolwa ebyo engeri we bibakosezaamu n'ebikolwa eby'enguzi okwetooloola sseŋŋendo ebyetaagisa okubeera nga byanikibwa era biggyibwe okuva eri sseŋŋendo. Kino kibosoboseze mmwe ng'abaana b'abantu ne sseŋŋendo yonna okusobola okubeera nga muwona. Abagalwa, bantu bangi nnyo beeyongedde okubeera nga bazuukusa oba bazukuka okusobola okubeera nga batunuulira nkabiriza ku ekyo kyonna ekigenda mu maaso. Mu ngeri eno n'enteekateeka y'enzuukusa yammwe eyo ezze ezimbibwa okuva we mwagwa mu kirooto eky'enzikiza, abagalwa, enaatera okubeera nga emalirizibwa era nga mugenda kubeera nga mugikkiriza, era nga tubazzaamu amaanyi okubeera nga muzuukuka musobole okubeera nga mufuna amaanyi gammwe ag'obwabuzaalirana bwammwe. Abagalwa, mujja kuzuukuka mufune okutegeera n'okumanya, era musobole okubeera nga mutambulira mu ddembe ery'obumu, eddembe ery'okubeera bumu wamu ne maama taata Katonda, ensibuko y'obutonzi nga ye kwagala eyo etayawukanangako wamu nammwe. Abagalwa, buli kiseera mwejjukize amazima ago amatukuvu. Okwawukanangako tekubeerangawo. Obulamu mu nnyama ebiseera ebisinga mwesanga nga bulimu obugulumbo bungi, naye tuyagala tukubategeeze nti buno si bya ddala, si bya ddala. Abagalwa, kano kadde ka kavuyo. Ekirooto oba okuteebereza okwo kwe muzze muteebereza okumala ebbanga kuzze nga kulinnya ku nfeete empulira yammwe n'ensi yammwe ey'omunda. Kino mwakikola nga mukozesa ebigambo n'ebikolwa ebyo ebyabateekateeka era ne bibateeka mu kakuuniizo akaabaleetera obulumi n'okubonaabona. Abagalwa, kituufu waliwo ebiriwo ebimu ebibadde eby'essanyu, naye abaana b'abantu mubadde muyaayaanira essanyu, essanyu eritakoma, nga temulisanganga, era nga guno gwe mutendera oguli bumu wamu n'ekyo kye mubadde muyaayaanira, ekyo kye musobola okubeera nga muwuliriza nga mukozesa ssenga w'omutima gwammwe, nga yeeyina okubeera empulira yammwe ey'obutonde, kubanga kyekyo kyeri. Naye mwali mwagifiirwa, mwafiirwa entegeera eyo, mu ngeri eno ne mwesuula mu bulumi. Obulumi obwo obuzze buba luŋŋamizibwa oba obuzze buva mu nsi yammwe ey'ewabweru, mu kifo ky'okubeera nga mukozesa ensi yammwe ey'omunda ebalimu. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti muli omu, muli kwagala, kubanga kye kikula kyammwe kye mwatondebwa, era nga Katonda kye yatonda tekisobola kubeera nga kikyusibwa. Muli bitonde ebituukiridde ebitukuvu, kye kiruubirirwa ky'obutonzi, naye nga muli mu kirooto, nga we mutambulira mu bulamu obw'ennyama, mwegamba nti si kituufu, kubanga y'engeri ensi yammwe be baagizimbamu, era ne babalowoozesa nti temuli batukuvu, musobole okubeera nga mutambulira mu mpulira etali ya ddala, ekyo kye muli okuyitamu. Naye abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti musobola okubeera nga mulondawo okuzuukuka kaakati, okuzuukuka eri amazima, nga mukola bukozi kiruubirirwa. Ekiruubirirwa ekyo Eky'okutegeera obutukuvu bwammwe, kubanga muli bitonde eby'amaanyi era ebitukuvu. Okukola kino kye bayita okuzuukuka mu ngeri yonna. Mu ngeri eno tubasaba mufune mufune okusalawo, muzuukuke abaagalwa. Mulina eddembe okukola ekyokusalawo, musobole okubeera nga musalawo mwefuula ab'eddembe, kubanga kino kitambulira mu kusalawo kwammwe ng'emyoyo. Tubasaba mukole era muteekewo ekiruubirirwa ekyo eky'okuzuukuka abaagalwa. Ne kino tuyagala tukibajjukize nti tewaliiwo asobola kibakolera okuggyako mmwe, kubanga muli bitonde ebituukiridde, you are sovereign beings, era nga tewaliiwo muntu yenna asobola batambulira lugendo. Ke kaseera muzuukuke eri kwagala ekyo kye muli, mukigabane era mu kisaasaanye eri abantu bonna, kubanga y'ensonga lwaki mwabbulukukira mu kadde kano mu nnyama y'omwana w'omuntu, musobole okubeera nga muyamba ku kweyubula kw'entegeera y'omwana w'omuntu mu ngeri ey'omwoyo. Abaagalwa, muzuukuke eri amazima, muzuukuke eri ensi eya ddala. Nziramu okubeera nga nteeka essira n'okuddiŋŋana nti kya muwendo nnyo okubeera nga mufuna akadde buli lunaku emirundi mingi, muyingire mu yeekaalu yammwe entukuvu etudde mu mitima gyammwe, mukoowoole kwagala mu mitima gyammwe abo abawambaatire. Eyo gye mugenda okusanga omuyiika ogwo oguva mu bulamu bwammwe obwo obubatuddemu obutaggwaawo, musobole okubeera nga mubutambuliramu, kubanga muli b'amaanyi ddala abaagalwa. Kyekituufu abaagalwa, nga bwe njogedde waggulu, y'ensonga lwaki muli wano. Mujjukire, tewaliiwo kiggwaawo bugwi. Buli kintu kyonna kitambulira mu nteekateeka entukuvu, era ng'okuzuukusibwako n'okukuyambako okusobola okubeera ng'okola ekintu ekyo. Okusobola okubeera nga ozuukuka okuva eri ekirooto eky'entiisa ekyo kye weesulamu, nga tewaliwo kuyomba, naye musobole okubeera nga mutambulira mutambulira n'okweyisa mu bikolwa eby'okwagala, nga mukkiriza mubeere ekyo kye muli. Ekyo kye kiruubirirwa kyammwe ekitukuvu mwenna ng'abaana b'abantu, era nga weebiro we byeyongera okubeera nga bitambula buli kadde, musobola okukikola abaagalwa. Mwajja wano, mwajja mu lugoye luno, mwabbulukukira kati mu lugoye luno lwe mulimu, musobole okubeera nga mukikola. Abaagalwa, mulina amaanyi agataggwaawo agabatuddemu, era nga ge maanyi agasinga amaanyi gonna, amaanyi agabazzaamu, agabazzaamu amaanyi agabatuddemu, era nga naffe abali mu nsi ey'emibiri egitalabika weetuli okubeera nga tubazzaamu amaanyi, era nga tubatunuulira engeri gye musenvulamu mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, nga tubasaba mukkirize, muddemu, muddemu eddoboozi lyaffe we tubakoowoola okusobola okubeera nga muzuukuka, ate nammwe musabe obuyambi okuva eri ffe. Yenze muganda wo omwagalwa Yesu mu bwabulamu, amanyikiddwa nga Jesus Christ mu Lunyanyembe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akuume.